Olubiri lw'Emmengo lwazimbibwa mu mwaka 1885 yali Kabaka mu biro ebyo Ssekabaka Daniel Mwanga Basamulekere. Era ono yalamula Obuganda wakati wa 1884 ne 1897 nga ye Kabaka wa Buganda owasatu mu omu. Olubiri luno lwakabeeramu bakabaka basatu okuli Daniel Mwanga Kaluzimba, Daudi Chwa, Nessa Edward Muteso II. Oyinza okwebuuza lwaki Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yetayogerwako ng'ate yaliko mu kiseera kino ensonga yiino. Kabaka gwe tulina tabeera mu lubiri lw'Emmengo kubanga mu 1906 waliwo okuyiwa omusaayi wano. Kabaka abeera mu lubiri olw'ebbanda. Baina mikolo jivari bade oboli yao, jivari bade chikolewa, nenga, banda jari. Mulubiri munda mulimu ebintu ng'omulambuzi yenna byatali subidwa ennyumba enkulu twekobe kw'otunula n'okomya amaaso emmundu eyali Pulezidenti Mujensanvu Idi Amin gye yakozesanga yeerwanako eri Abatanzania mmotoka Ssekabaka Muteesa ze yatambulirangamu wamu n'Empuku Idi Amin Mweyattiranga abantu abaawakanyanga obukulembeze bwe. Fred Ndawula okuva mu kitongole ky'Obwakabaka eky'ebyobulambuzi Buganda Heritage and Tourism Board atubuulidde ebimu ku byafaayo by'ennyumba eno twekobe. Buli Kabaka mu Bwakabaka bwa Buganda yazimbanga ennyumba nga bw'azimba ennyumba agiwa erinnya. Kakati nga kasozi kano Mengo ennyumba eyali eya Ssekabaka Mwanga yagituuma mukulu Attamakaage, omukulu Attamakaage. Kakati eno twekobe ate iyo yazimbibwa Daudi Chwa. Kati eno twekobe jitulabe eno eri mu background eno ya matafali eno. Ebizimbisibwa eby'omulembe eyo yazimbibwa ku mulembe gwa Daudi Chwa era n'agituuma twekobe. Kakati nti yo bagijjako engalo mu 1933 newankubadde nti pulaani yava Bungereza. Alikuwa endaba ili mwebili Kabaka bwe yakyala ko e Bungereza Daudi Chwa na ajene plani yo kuzimba olubiri runo. Ng'ogenda mu lubiri waliwo olugudo Kabaka njagala wabula kuliko entawe twa bbiri nga Kabaka yekka yaziyitamu. Ndawula atubuulidde kw'ezaava okuzimbibwa. Mu mwaka gwa 1962 Emperor Elislas okuva mu ggwanga lya Ethiopia ono yali mukwano gwa Ssekabaka Muteesa bwe yawubako olubu lw'ebigere wano mu Bwakabaka bwa Buganda n'alaba oluguudo luno. Kakati oluguudo luno bw'alulaba kubanga lwo luva mu ggwanga lye bayita Scotland mu kibuga Edinburgh naye bw'alaba enkulungu kubanga ku budde obwo mwalimu enkulungo zino nga Kabaka bw'ava eri aweta bw'ati ng'amateeka g'oluguudo bwe gakola n'amuga nti ogamba tekyali badde kirungi ne muba nga gw'oyitamu weka. Kakati Kabaka nga bw'ava ku Bulange okujja ku lubiri Emmengo kutwekobe n'aba ng'ayita mu buyisi era Muteesa kyamusanyusa nnyo Ssekabaka Muteesa n'aga nti akibeere bwe kityo. Kakati okugira abantu abalala okuba nti baluyitamu ne bateekamu omulyango okuggeeki eyo neba kubeerako n'omuntu agirabirira. Olubiri lwetooloddwa bbugwe nga yazimbisibwa mu mulinga zitunudde waggulu okwawukanako okuza ku masiro ezisibiddwa nga zitunudde wansi ensonga nayo tugitegedde. Mu lubiri obutafaananako mu masiro mu lubiri bwe baba bakola olubiri nti bugwe oba omuntu wa bulijjo kye yaliisa ekikomera nti emmuli zitunula waggulu kubanga Kabaka mulamu naye ate mu masiro ewali Bassekabaka nti osanga ng'ate ezimu zitunudde waggulu ate endala ne zitunula wansi ate era bamala ne bazisala zo ne bazitema ne zino bazireka ne zigenda waggulu kubanga Kabaka mulamu. Munda mu lubiri wali Empuku ya Idi Amin nga naye sikiriza nnyo abalambuzi. Eno ye Empuku ya Idi Amin dadaye esangibwa mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Emmengo. Amin mwe yatulugunyizanga abantu era ne bafa. Era ng'okusinziira ku byafaayo kiteeberezebwa nti abantu abali wakati w'emitwalo ebiri n'ebiri ekitundu be baafiiramu. Obuwanvu obuli mu Mpuku naalige nti okuva wansi okutuuka waggulu zaali badde mitazi nga ziringa mukaaga kitundu kubanga eri wansi Empuku yo yasimibwa wansi eri wansi mu ttaka era abantu abalambudde oba batanatuuka wano tusaba nti bwe mujja ne mulambula ne mutuukayo mulabe ebintu ebimu ebyewuunyisa
ebiri mu kibuga muno. Ku bisenge by'Empuku eno kuwandiikiddwako ebigambo n'amannya g'abantu kye nsobodde okwetegerezaako kibadde. Idi Amin onzita, naye abaana bange basigadde batya. Bw'obiraba oyinza okulowooza nti baakozesanga bisiiriiza naye ekyebuuzibwa baabijjanga wa. Wabula omulambuzi agamba tebakakasa naye kiteeberezebwa okuba baakozesanga musaayi okuwandiika. Muno era mulimu ekkomagiro we bakomagira ekyambalo eky'omuwendo wano mu Buganda nga lwe lubugo. Wabula kye mbadde nange simanyi nti olubugo luvaamu ebipande abaana kwe basomera. Buganda ddala yeeyagaza okulambula. Ekirala kye saagala osubwe by'ebibumbe by'ebika by'Abaganda ebiri ku luguudo Kabakanjagala era nga buli kika n'ekitannateekawo kirinawo ekifo ku bika 56 ebiri mu Buganda. Ndawula Fred atubulidde ku bitonotono ebikwata ku luguudo luno. Luguudo luno luvira ddala ku Bulange okutuukira ddala mpozzi ku Twekobe mu Lubiri e Mmengo, kakati nga luweza obuwanvu bwa mayiro namba twava oba lwakopebwa mu kibuga kiyitibwa Edinburgh mu nsi eyitibwa Scotland, ekibuga kyabwe ekikulu ekya Edinburgh. Ye wali oluguudo olufaananako bwe luti olwa Royal Mile. Ono atubulidde egimu ku migaso gy'ebika mu Buganda abangi gye mubadde temumanyi nga mwe mulina okukuuma obutonde. Covid yali awedde twalinako gye twayita Royal Mile Walk. Olwo nno ne tukwatagana ne banaffe abali mu by'obulambuzi, abali mu hoteri, abali abatambuza abagenyi, kugamba abali mu kkowera ebyobulambuzi bonna ne bajjako wano. Kakati banaffe abo ne baddayo ate ne batumbula. Kakati tubadde tufuna abagenyi nga bajja ng'oli azze kumanya ku kika kye. Nze ndaba nti kyongedde ku byobulambuzi. Nammwe banaffe abali eyo twagala mujje kuba kakati oluguudo luno lulambulwa. Ndawula agamba nti okuteekebwawo kw'ebibumbe by'ebika by'Abaganda kimu kukyongedde abalambuzi mu Buganda. Omuntu bw'aba ava mu kika, singa omuntu aba yeddira katugambe engabi oyo talya, bw'asanga nga bannaffe bayize engabi ye takola ki? Tagirya, kubanga mwe mwava. Kakati era ojja kulama nti tukuuma obutonde bw'ensi nti bw'obanga ova mu ngabi n'osanga abantu nga bayigga engabi ng'oyinza okubalagirira gy'eri nga bajinoonyaga tulabiddeko ku ngabi tusobola kwogera, kitegeeza nti olina okukuuma okikaakyo kibe nti kyeyongera mu bungi. Kakati ebyo byonna byonna nti Omuganda abadde abeerawo n'obutonde bw'ensi. Amasiro ge Kasubi aganaatera okugibwako engalo kasookedde gwokyebwa mu 2010 kimu ku bireeta abalambuzi era singa gaba gawedde baakweyongera. Tugumya Obuganda ebbanga lyonna nga tubagamba nti omulimu guno tuguliko era gujja kuggwa naye tulina gukwata. Nabwegendereza ekintu ky'oyinza okulaba ng'ekyangu naye essubi bwe balireeta lisunsulwa okuggyamu ebisubisubi ebiteetaagisa, ate n'essubi ne lisibwamu obuyole, ate obuyole ne buwanikibwa naye nabwo okubuwanika era kiyita mu mitendera. Naye ndowooza ekifaananyi kivaayo. Ebyo by'ebimu ku bifo bye tusobodde okunokolerayo omuntu yenna by'ataalisaanidde kusuba kulambulako. Ate bwe kituuka ku bagenyi wammaggwe, togeza n'ojja kigere mu Uganda nga tolambuddeko bifo bya nkizo bino mu Buganda. Nze Andrew Sebira, wano mu Kampala.